obubi bwa mobile money obwali ku kyalo Nabutya Mukono nga mukaaga ogwokutaano omwaka guno, abantu abawerako baakubwa amasasi era nga bannaku bo tebaalutonda. Wabula mu kukubwa amasasi kuliko eyasimattuka, ng'ono ye Ivan Mugalu eyali omuvuzi wa boda boda. Mugalu agamba nti essasi lyamuyoze ebyenda era nga kino kyaleetera abasawo emulaga okufulumya ebyenda basobole okubijjanjabira wabweru okwewala okuvunda. Kyokka nga kati kino nakyo kimufuukidde obuzibu olw'okubulwa ensimbi okugenda maaso n'obujjanjabi. Era gye ndimu kino ekimundu kyawano kyagaanye okuwona n'ekyenda kiribwenge okuliro omulungi munene essasi mwe lyayita. Ono agamba nti ensimbi ezamusabibwa okusobola okuzzaayo ebyenda munda zikunukkiriza mu bukadde bubiri, kyokka nga abamujjanjaba nabo ensimbi zibaweddeko. Mugalu wabula akukulumidde gavumenti olw'okulemererwa okumukwatizaako okufuna obujjanjabi, kyokka nga ye alaba nti yali alina obuvunaanyizibwa okumujjanjaba. Gavumenti yandibadde kigikwatako okuvaayo ebiyambi kwayo amasasi era gavumenti yebevunaanyizibwa okuzzaawo obuyambi ng'obwo. Mugalu okubibwa amasasi agamba nti yali yakagula pikipiki, kyokka nga nayo yagitunda okusobola okutaasa obulamu. Abalabirira Mugalu kati okuli ne mukyala we bagamba nti embeera ebayinza obuzito. Oluvannyuma lw'okubulwa ensimbi ez'obujjanjabi, Mugalu yasiibulwa mu ddwaliro e Mulago. Wabula ng'embeera gy'alimu ya mulwadde asaana okuba ku kitanda. Nnumamaze okutaala ebitalina ssente, siibule tujja kujjanjabira ewaka. Ono alaajanidde abazira kisa okumudduukirira okusobola okufuna obujjanjabi. Abazadde bange baganda bange babadde nga banwanako okwejjanjaba. Gracias.